ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno n'ejjibuli eno olunaku olwakusigala nga lujjukirwa olw'ensisi yagwa mu barakisi ye Makindye. Ku lunaku olwo omuserikale wa poliisi y'amagye Isaac Obua nga yali ku ddaala lya sajenti yasalawo okuba ebyasi mu bantu kyokka gye byaggweranga abantu 7 bafu nga basinga ku bano baali baana. Ekikolwa kino eky'entiisa kyaliwo ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Oluvannyuma Isaac Obua banne baamukuba amasasi naye agaamujja mu budde. Embeera ye Makindye si yali esoose nga mu mwaka gwa 2013 ng'omusirikale mu barakisi ye Bombo yava mu mbeera n'akuba amasasi mu bantu agaleka abantu 10 nga battiddwa. Kyokka nate mu mwaka gwa 2012 omusirikale wa UPDF ng'ono ye Herbert Rwakihembo nga mu kiseera ekyo kigambibwa nti yali kyajje akomewo okuva mu ggwanga lya Somalia yakuba amasasi mu bantu mu kitundu ky'e Luzira agaleka abantu 3 nga bafu okwali ne muganzi we. Embeera eno ezeeyolekera mu barakisi ezitali zimu ewaliriza Pulezidenti Museveni okwewuunya lwaki kati abasirikale mu bitongole ebyokwerinda ebitali bimu batambula ne mundu wadde nga tebali ku mirimu mitongole. If you want to go and fight with fists, you go and fight. Or you go with pangas and you cut somebody who is, that's a problem. But when they are using government guns, then the question of storing, how are these guns stored? Because if somebody is not on duty, why should he be having a gun? Museveni agamba nti embeera eno eyoleka lwatu nga waliwo obunafu mu bukulembeze bw'ebitongole ebyokwerinda nga katyagala okufuna okunyonyola okutuufu ku nsonga eno. So that is the question I would want to find out. The one on Kasese I have found out, but there are a few others where guns are used as if they are not properly controlled. Museveni era ayogedde ne ku mmundu eziri mu disitulikiti y'e Kasese nga zinagamba nti zeziviiriddeko obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino okweyongera. You saw that shooting where somebody shot including children. How did that fellow get a gun? Because guns are not, you don't stay with a gun in your house, in the barracks. Kuba poliisi abakakana ku bawagizi ba munna FDC Kanodo Kitakiza Besigye ne babaligita emigoba nti Museveni agamba nti waakufuna okunyonyolwa okutuufu okuva eri ssenkulu wa poliisi kyokka n'avumirira ekikolwa kino naddala bwe kinaazuulwa nti abakikola baali bweru w'amateeka. If it was illegal but not violent, there you use judgment. You say, okay, these people have done, acted illegally, but since they are not violent, let me either leave them or let me arrest them or something like that. Bwabuuziddwa ku kiteeso ekyayisibwa abakulembeze ba NRM aba disitulikiti ya Kyankwanzi ku ky'okuggyawo ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga bw'ati Museveni bw'azzeemu. Tubadde wano ennaku 7 tuwulidde omuntu ayogera ku bya ekikomo ky'emyaka simanyibisi byona by'ekyankwanzi ogenda obabuuza. Okwogera bino Museveni yabadde kyajje amale okugalawo olusirika lw'abaminisita ko abawandiisi ab'enkalakkalira olwabadde lutema empenda ez'okutumbula ebyenfuna by'eggwanga nga n'olubadde wali ku bbanguliro ly'ebyobufuzi ekyankwanzi. Julius Ssenkandwa, NTV.